Yebazibwe mikwano gyaffe Yesu Omunazaalesi. Katonda waffe tumudiza ekitiibwa. Nebaziza Mukama olw'obulamu atutaase eri engozi omulabe Sitaani. Mbakwisaayo musaala ne mutendereza. Ate twebaza Katonda tuze n'ekigambo kya Katonda. Katonda waffe yebazibwe. Amanya nze yitabyo tuli Kasumu House of Victoria wetusinzira obaweereza. Amen. Lubereberye sura 3. Lubereberye sura 3 page namba 7. Omusonnezo mu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba omukazi nti bw'ati bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'olusuku. Omukazi n'agamba omusota nti ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti obuli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde okugukwatangako muleme okufa. Olunya olwokuna omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe bwe gazibuka, nammwe Katonda okumanyanga obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalabanga omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwakwegomba okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya. Awo amaaso gaabwe bombi ne gazibuka. Olunya olw'omukaaga. Omukazi bwe yalabanga mulungi ng'omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya. Amaaso gaabwe bombi gazibuka, ne bategeera nga bali bwereere, ne batunga amalagala g'emiti, ne beekolera ebyokwambala. Ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Omusajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti oli luuyi wa? N'ayogera nti mpulidde eddoboozi ly'omu lusuku ne ntya, kubanga mbadde bwereere ne neekweka. N'ayogera nti ani eyakubuulira nti obadde bwereere? Olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Omusajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeeranga nange yampadde ku muti n'endya. Mukama Katonda n'agamba omukazi nti kiki kino ky'okoze? Omukazi n'ayogera nti omusota gunsenzesenze n'endya. Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa gwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga ensolo ey'omu nsiko. Onootambuzanga olubuto, onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nange obulabe naabuteekanga wakati wo n'omukazi. Ddamu awo ku musota. Olunyiriri olw'14. Mukama Katonda n'agamba omusota nti kubanga okoze kino okolimiddwa ggwe okusinga ensolo ez'omu nnyumba zonna n'okusinga buli nsolo ey'omu nsiko. Onootambuzanga olubuto, onoolyanga enfuufu ennaku zonna ez'obulamu bwo. Nange obulabe nabuteekanga wakati wo n'omukazi, era ne wakati w'ezzadde lyo n'ezzadde ly'omukazi. Ezzadde ly'omukazi lirikubeta ente omutwe, naawe olibeta ente ekisinziiro. N'agamba omukazi nti okwongera soma Joswa 5:8. Joswa essula 5 olunyiriri lwa 8 lugamba bwe luti. Awo bwe baamala okukomola eggwanga lyonna ne babeera mu bifo byabwe mu lusiisira ne bamala okuwona. Mukama n'agamba Yoswa nti leero giringisiza ekivume eky'emisiri kiri kyeyava kiyitibwa Girugaali. Amen. Week
wiiki neyo wedde tubadde tugimazeeko nga njogera ku busibe. Era obusibe mbadde ndi mu kubwogerako ngezi enjawulo. Naye natandise nnyo nga njogera ku gy'omulabe Sitaani engeri gy'ajowamu abantu wajyayitira. Mbadde ngezaako okunnyonnyola abantu nti Sitaani ayitira nnyo mu myoyo, mu bika, mu famire. Kati eyo mu famire gy'ayitira gy'asira obulamu bw'abaana b'abantu. Mbadde ngezaako genda nga nti bannyonnyola. Ng'ekigendererwa kyaffe kye kino. Ekisooka osobola okuwangula mangu emizimu bw'otegeera gye giva. Waliwo ebintu bya mirundi ebiri. Abantu bagoba bugobi Sitaani. Era tebalowooza Sitaani ani. Era tebalowooza Sitaani ajja atya. Era Sitaani akola atya. Naye olwo essula eyo ey'okusatu y'essula bwe tutandikira okulabira Sitaani. We tutandikira okulabira ani? Sitaani. Kati awo tutandikira okulabirawo Sitaani ne tulaba n'enkola ze. Era Bayibuli egamba nti n'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ze yakola Mukama. Ontegedde kye ŋŋamba? Oyo ye Sitaani. Era mukazi baba bamubuuza agamba nti omusota gwansenzesenze n'endya. Era tagamba nti omusota gwantuze ne gugamba nti bw'otali kutuga kati ŋŋenda kutta. Naye omusota gwamukoze eki. Kati ekyo omuntu kyalina okumanya nti ebbanga lya Sitaani lyonna bw'atyo yeekulumbaza bwekulumbaza, asendasenda. Otegedde kye ŋŋamba? Kati omuntu bw'aba yewala Sitaani alina okusooka okutegeera ensendasenda ya Sitaani, kubanga Sitaani atega emitego gye. Otegedde kye ŋŋamba? Katonda bwe yatonda omuntu n'atonda n'ensi, Katonda yateekateeka omuntu n'amukolera amatwale ge. Kati Katonda bwe yakolera omuntu amatwale ge, omuntu buli lwabeera mu matwale ge nga tagenze mu matwale ga Sitaani abeera seefu. Kubanga omuntu bw'abeera mu matwale ge, obukuumi bwa Katonda gye bubeera. Obukuumi ye Katonda ali smart. Bw'ova mu matwale go n'ogenda mu matwale ga Sitaani, mu matwale ga Sitaani Katonda taliiyo. Katonda ali mu matwale ge. Kati kyetaaga kulwana na kukaayana. Bwebeera mu matwale go, mu matwale go ye Katonda gy'agenda okukuumira. Otegedde kye ŋŋamba? Kati gw'omusota kye gukola kye kino, gukusendasenda kugenda mu matwale. Amatwale ga Adamu ne Kaawa geegaliwa. Emiti gyonna mulye. Naye gwe tumukola ki? Buli lwabeera nga tebannalya muti guno gwa wakati, bakyali mu matwale gaabwe. Bwe babeera mu matwale gaabwe, Sitaani tabakola. Kati kyetabadde ngezaako okunnyonnyola kyekyo, nasimonkodde nnyo n'enjogera nnyo Sitaani engeri gye yayitira mu bika, mu mawanga. Ontegedde? Mu bika, mu mawanga, bwe bityo gye yayitira nnyo. Abantu alina engeri gy'akwata n'abawamba bonna n'abafuga. Era kyova olaba nti buli ggwanga lirina bwe lijoogebwa nga Sitaani yajooga, kubanga emizimu gyasendasenda, amawanga ne gatandika ebintu, naye ng'ebintu bye batandika kusinza bwakabaka bwa Sitaani. Ekyo kati babikola ne babikoleranga mu butamanya, ne batandika okugeresa, okuziza, okugulumiza, ebintu ebyo bye batandika bo bennyini ne beesinziza Sitaani. Kakati olw'okuba Sitaani baamuleeta n'osanga nti lino eggwanga lijoogebwa bwe riti, nalino eggwanga lijoogebwa bwe riti, kakati ne kiva mu ggwanga ne kidda mu kika. Otegedde nti ekika kino kijoogebwa kitya? Bwe kiti. Kakati omuntu ye bw'aba anaasumululwa, ekisooka ayina ebintu by'ateekeddwa okusooka okutunuulira. Sitaani bye yasooka okuleeta alyoka ajooge. Ontegedde kye ŋŋamba? Kakati omuntu yava nnyo ku kino Sitaani kyakola.
afa nnyo ku sitaani naye tafaayo nnyo ku kino sitaani gye yayitira. Kati omuntu n'omusanga ng'aga nti abasoga balwala amaaso, naye amaaso gano gajja gatya okubeera nga buli musoga alwala amaaso buli kale si buli omu, naye waliwo ekintu ky'osanga ennyo mu ggwanga nti balwala nnyo amaki amaaso. Abaganda batawaana nnyo na kino abaganda balwala nnyo amagulu kakati nobyosanga nti ate batawaana nakiriwa nakino otegede kyeŋŋamba. Kakati notafaayo okumanya gwe n'olwanagala nakinoga nti nze sijja galwala nga bajjajjange bwe balwala, naye bajjajjaabo balina bye baakola. Okitegedde? Kakati bw'otunuulira n'otunuulira ekika kyammwe kyonna nga mufa muli bato, ekintu ekibatambulirako omuvubuka bw'aweza emyaka 25 agaggawala ne yeekyanga ku kyalaawo n'akamotoka aba ayingira 35 n'afa. Naye bw'ogenda eri ku ntaanaazamu ono wa 37 ono waana ono wa 28 bafiira awo. Okitegedde? Twagenda okuziika awantu olunaku olumu enviiri ne zituva ku mutwe, amalaalo gano nga bagawandiikako, ne tubala entaana ezisukka mu 3 nga temuli eweza myaka 4. Entaana ezasukka mu 3 n'ozibala 18 17 9 8 tebawe bafa batyo balina ekintu kibatema. Otegede kyeŋŋamba? Entaana 36 nga zonna ziri awo, nga entaana ezirimu ez'abantu abakulu boyinza okugamba nti ono yayingira emyaka 40 owulira ate ng'omuntu bw'afiira werabaga nti nga afudde muto. Otegede kyeŋŋamba? Naye ezo zaalimu nga 5 36 zonna tezituuka mwana ziri wansi. Kakati ekyo omuntu gw'okitunuulira n'okikebera n'omanya nti ekintu kino ewaffe gyekiri. Okitegede kyeŋŋamba? Kakati abantu babagoba sitaani tebamunoonyereza kuva ku kikolo. Otegede kyeŋŋamba? Kakati sitaani ono buli lw'omukuba eno ng'okuba osiwa nsaano ku mazzi kyekiremesa emizimu. Kyova olaba nti tutambula n'abantu avuga nti musumba nsabye musumba nsiibye. Kakati omuntu n'akebera obulamu bwe nti ayina ekintu ky'asabira, ayina ekintu ky'asiibira, atambudde ne Katonda. Kubanga abantu kye batamanyi okutambula ne Katonda kirala n'okulwana olutalo kirala. Nkikuddiremu? Tekitegeeza nti bw'otambula ne Katonda awo oli mulwanyi. Kikulu nnyo okutambula ne Katonda kubanga kyekisookerwako nti bw'otambula ne Katonda olwo oyina emmundu empya bagiyitaani Yesu. Naye emmundu eno empya gy'oyina olina okuyiga bwe bagikozesa. Nkwekyokulabirako Katonda agamba Ibulayimu mu Lubereberye Sura 15 wulira ebigambo bya mugamba, nze ngaboyo n'empeeraayo ennene ennyo. Otegede kyeŋŋamba? Kakati ebigambo ebyo bibiri ebiri mu Lubereberye Sura 15 omuntu abirowoozeeko. Ekisooka Katonda yeegatta n'omuntu ng'engabo. Katonda yeegatta n'omuntu nga ki? Ng'engabo. Ekyokubiri kumukuuma. Katonda yeegatta n'omuntu ng'empeera. Katonda teyamugamba nti nze ennyumba yo mwe weekweka, kubanga ennyumba bw'ogiyingira tewali kugikyanga. We oyingira buyingizi n'oggalawo kasita oggalawo ng'oleseevu. Katonda agamba Ibulayimu nti nze ndi ngabo. Abantu babafumita n'engabo. Ate bwe bakufumita n'engabo tebanenya ngabo, kubanga engabo y'emu gye bakufumise nayo ate omulala y'emu y'engabo gy'alina ewonya obusaale. Otegede kyeŋŋamba? Amakulu gaakyo ge gano. Bw'obeera n'engabo yiga okugikyanga. Okitegede? Bw'obeera n'engabo yiga okugikola otya? Kati bw'onaabeera n'engabo nga tomanyi bwe bakyanga ngabo,
bajja kukufumita kubanga yo ngabo kati obola abantu abawangulira mu Katonda bayiga engeri gye bawangula naye nga bawangulira mwani mu Katonda nti Dawudi bw'agenda ku lusozi amini ku lutalo yagenze n'engabe nga bagiyitaani Yesu bw'atuuka ku lusozi Goliyasi akoze eki ekibuuzo kyange kye kino bano bonna si Bayisirayiri bonna tebalina Mukama balina lwaki Goliyasi abajooga kubanga tebamanyi ngeri gye basobola kuwangulira mu Katonda tegere kyangamba Katonda agamba Ibulayimu nti nze ngabo yo kiki ekiruma Ibulayimu ekimuluma tazadde amakulu gaakyo gegano omulabe buli kaseera mufumita obusaale bwaki bw'obugumba bumuweereza buli kamuweereza kamuba kati amugamba ntegeera nze ngabo yo otegeera obusaale bw'obugumba gye buva kati bw'otegeera obusaale bw'obugumba gye buva oteekeyo nze ngabo yo bujja kuba kuli bukole butya buzikire ekyokubiri nze ndi mpeerayo ennene ennyo Katonda tagamba nti ndi mugabo gwo agamba oba ndi kirabo kyo Katonda si kirabo kyaffe Katonda mpeera yaffe ekirabo ye Mwoyo Mutukuvu ekyo ekyatuweebwa ekyobuki ekyobuwa naye bw'otuuka okugamba Katonda nti ayingire mu ntalo zo akuga nti nze ndi mpeerayo amakulu gaakyo tewali gwe bawampeera nga tagikoleredde empeera bakolerera nti nkolerere kati Katonda kyagamba Ibulayimu bino ebintu ebibiri Katonda waliwo buli muntu yenna ayina ekintu Katonda kyamulekerawo nga kyagenda kukolerera kikolerere ekyabantu kye batamanyi buli muntu yenna weekuba mu ttooki mu bulamu bwo Katonda akuwa ekisa nga mu kuzaala oyiwa bw'olinga kamyu ontegedde naye gye mukoma okuzaala ng'obwavu bwasimba amakanda mu nnyumba n'okuwunya buwunya naye temuzadde bitooke bibigwa muba mukyalaajana n'ono sukulu fiizi eginaava omukyala nakyazizza wano omwami n'omukyala ne baŋŋamba nti oyo ayonka wa myezi ena naye ndi lubuto lwa myezi emeka yandi wa myezi ng'etaano bebi omwami yamusitudde emyezi emeka etaano omukyala alimu omwana munda wa myezi 3 amakulu gaakyo bebi aba wa myezi 2 ng'ate naafuna luki lubuto naga nti nalowoozezza oddujjamu nembitunuulira neŋŋamba wange kankuze omwana wange nenga nti kuze omwana wo kakati ekisa naye agenda okwogera wano omwami omulimo bamugobye n'omukyala bakamugoba ne bagamba nti ekitutambulirako kyekyo emirimu tugifuna naye tetugiwangaalako keesonsaako katono nnyo yagende otegedde kye ŋŋamba kakati n'ojja osanga omulala nga olwava ku yunivasite bwe pa n'afunirawo omulimu gwa bbeeyi n'alaba mwana munene amugaa nti gwe gwentwala bukya bava ku yunivasite emyaka 10 balina ssente tezoogerekeka naye omwana yabula otegedde kye ŋŋamba kati Katonda kyakugamba kye kino nti ekyo naawe kyogenda kati gwe omwana agenda kuba mpeera ontegedde omwana olina omumukolerera buli kintu ky'otayina bakikola batya bakikolerera omuntu bw'abeera nga muwanvu ayimirira buyimirizi n'awanula byakola atya naye ate omumpi anoonya kwalinnya ontegedde naye si musango era gwe omuwanvu tebweyagala nnyo toyeta malala kubanga n'obuwanvu tolina gye wasimba bufuna weesanga bwesanzi ng'okomeeyo naye naawe era bw'otyo bw'obonaabona okuyita awampi abalala we bayita obuyisi gw'omamaala n'okuba omutwe omumpi tamanyi nakye bayita kukuba mutwe ku mwango otegere kye ŋŋamba naye ffe twabeeranga mu kyalo ennyimba nti ennyumba tezibalako nnyo nti pulaani taata waakola omwangu olowooza ng'asinziira ku ye okitegedde kye ŋŋamba
kubanga yagwekolera awo twazimba ennyumba za ttaka teziriko bafundi bali awo kubanga bagenda kola emyango olugi lwa ddebe kakati akola omwango n'aguba naye abawamba wagendanga okulanga lubega omwango gwokuno bagwambeerera ki kakati omwango tegukuwalana naye nawe wasukka obuwanvu lwaki tewenkana nenyini wenkana enyini kubanga nyini tegumukuba yegwe kakati gwe walemanyi oli omwami wa walisaalongo balansalisa kati omwango gwe wenga gumukuba yenna muleefu akomawa akola omwango gwe nga naye muki naye bwakyali wa muzeeyo lubega omwango gwe wa lubega gujja mukuba otegedde kyeŋŋamba akati obwo bwe buki bwe bulamu omuntu yanoonya kakati omuntu gwokebera famire yammwe gwokebera ekika kyammwe teweeyibaala bweyibaazi tolangirira muzungu tujja kufumbirwa omuzungu walayi ya mungu nja kuvugira wano benzi jajjawo yavuga benzi yagivuga tubeera mu bika ne famire ogenda okugira bwoti nga bakulaga ne baga nti eyo byebinankani ebyo olulankani olwo lwolaba yali lole ya jjajjaawo jjajjange yavuga ebyo basajja abasooka okuvuga kuno loole awo temumuzanyisa era awo yagenda ate okukaddiwa ng'avuga linawutu muzeeyo emyaka 8 yafa avuga linawutu ontegedde kyeŋŋamba ogenda okutuuka ate owajjajja w'omulala nga bamugamba nti akasiisira ako okalaba akayumba akakakutte mu mbirabira kekajjajjaawo mwe yazaalira kitaawo ontegedde kyeŋŋamba kakati gwe olowooza n'olyoka otunuulira zigoloofa n'olyoka ogandi nange nja zikola ntya nja zizimba ogenda zizimba jjajjaawo yazizimba okitegedde kintu kigoberera bugoberezi maama wo bamuwasa embaga otegedde nina omwana wano mukyaki yambulira mazima nanga nti nkubuulire maama yava ewaka nga bamutumye bamutuma ensuwa omwana yaneyabuza nanga nti maama bamutuma ki nsuwa taata n'amugamba nti mwana wange genda mu katale otugulireyo ensuwa okitegedde omuwala taata we yamutuma ng'ali ne maama we ne bamugaa nti ogende mu katale k'emibuulo otugulire ki ensuwa aba amaze okugula ensuwa adda eka n'asisinkana bulaaza ne bateesa bakutumya ekintwala nsuwa biki bwe bateesa ne bakkiriziganya bwe baatuma ensuwa n'agenda mu bufumbo otegedde kyeŋŋamba bwe baatuma ensuwa n'alaga luddawo mu bufumbo abeeno tebalina yadde essimu yadde ki mutima ne gubalima ne gwe twatumye ensuwa atadda ali kuki kakati ono omwana agenda okula waka mu famire alaba ensuwa n'agamba mwana gwe toyasanga ensuwa eyo yeyandeeta wano mu bufumbo eyo ensuwa najja nayo namuuza maama wajja otya n'agamba bantuma ensuwa nenkwatagana ne taata wooyo bwe twakwatagana nantokota nanzigiisa bwanzigiisa twatambula butambuzi netugenda luddawo mu bufumbo kakati ebintu namusobolanga obizanyisa ensuwa temugizanyisanga kakati maama wo bw'abanga lwe bamuleetewako olunaku lw'olusooka mu bufumbo nga baali bamutumye ensuwa ekyo ekintu ekita kyamuzannyo kali gwe n'olyoka weewaana tujja kwanjula bajja kumpasa embaga basobola okukuwasa naye osobola okubanga naye olinza okuba nga olina kyojja okutula kituufu ontegedde kyeŋŋamba basobola okukola batya naye olina kyoteekeddwa okutula kakati abantu babeeko kye batunuulira ibulayimu azaalira ku myaka emeka 9 10 ibulayimu azaalira ku 10 sala n'azaalira ku emeka ku 9 omusajja gwe bayita isaaka azaalira ku emeka azaalira ku 6 ate yakobo naye n'afuna omukyalo omu gwe yali asinga okwagala tebaogera myaka gye yamuzaaliramu mwana naye era naye n'alwawo kakati ekintu kyaba batunuulira ekyabano kyekiva kinafuwa bano basabi
Ibulayimu gw'ozannyisa mukumi wa byoto buli we yatuukanga n'akomanga ki n'akuma ekyoto naye nga wadde ebyoto abikuma n'azaalira ku 10 naye kinafuwa mutabani we Isaaka n'azaalira ku 6 era essuula ya 20 ya 25 bayibuli egamba nti Isaaka ne yeegayirira Mukama ku lwa mukyala we kubanga yali mugumba okitegedde amakulu gaakyo yakibikkulira n'amanya nti kigoberedde bwe sikiwangulira wano nange nzaalira ku 10 bala bazaalira ku 2:18 yali ku bwe sikikutulira wano nange nzaalira kwani ku 10 Ibulayimu kati amini Yakobo n'agenda afuna okulimbibwa olw'okubanga omukulu azaala ate omuto takola atya kyova olaba omukyala we olunaku lumu neyeekyawa n'agamba bw'otampa baana nfa kakati ekyo kigoberera kikuzibula amaaso nti abantu ne bwe balokoka basigalako ebintu nkikudiremu abantu bangi balowooza omanyi ekizibu ekiri ku balokole kino kyebatamanyi tebamanyi nti ebirabo byanjawulo waliwo omubuulizi ateetaaga nakwetantala kwogera ku busibe kubanga takimanyi sikuyitibwako ontegedde kyeŋŋamba n'obulamu Katonda bwe yamuyisaamu n'obusibe teyabuyitamu fe tuli mu kyaki olabira ddala omuntu nga Mukama amuyise n'alokoka n'abeera mu kyaki musuubuzi asuubula wano bizinensi zitambula akoze edduuka akoze biki wakati mu dduuka Mukama namuga nti kati nkuyise ekitegedde kyeŋŋamba n'odduuka n'oluusi n'atalivaamu ogenda okulaba atandise obuweereza yali mu buweereza ate yagamba abakristaayo be bwe muyitanga Kampala Road mungulangako amasuuti ogenda okulaba obuweereza butambula n'edduuka ly'amasuuti litambula kwebujja n'omuga nti musumba nalokoka kati emyaka 8 naye bukyandokokanga obwavu bunnuma nja kuba nti olina omulimu yena akatandika bizinensi 5 kusevinga bw'oba okola bizinensi yo omanyi kye bayita saving owekimu eky'ekkumi kyekimu ekye nomuga nti musumba kye bayita ekimu eky'ekkumi nkiwa ate okusevinga ekyemisano lyekyasenema byonna ebigambo byakubuuza tebikukolera otegedde kyeŋŋamba kubanga omuntu aliko ekintu aliko ekintu atandika edduuka byakola byonna bya bukadde 6 n'ekitundu n'alibalirira n'amanya akafu ka 2 ka 2 kanzino ne wano kambiteeke wano kankeera ennyo kankole ntya gyakoma okukeera n'akeera edduuka ne liwera mu miliyoni 8 n'aloota omufuwe waabwe okiraba n'aloota omufuwe waabwe bw'aloota omufuwe waabwe neba aba asindise ssente ekyayina munnaamuweereze amasuuti amalala coronavirus n'ayingira ng'oli ali China gye bamukwatidde ng'ono ali Uganda naye ng'amuweereza obukadde 8 oba okugula amasuuti oli n'amukubira n'amugaa nti nange ssente nali nzisasudde ku dduuka otegedde kyeŋŋamba ebyo kati aliko ekintu kati olaba coronavirus ono yayingira ng'abamu ssente zaabwe ziri mu bbanka alinze bulinzi nseeterera agenda asuubule abalala agenda okuyingira nga balina gye baateeka kati nga bamuga nti ate munnange naffe twakola loosi okitegedde kyeŋŋamba omuntu abeerako ekintu era abantu bakugamba musumba nnina omufu gwendoota naye bwendoota omufu oyo nabadde nzija ssente mu bbanka nga ŋŋenda okuzisuubulamu omuyaaye n'ansikako ensawo ontegedde naye namaze kuloota jjajjange buli lwendoota jjajja oyo nkola loosi nina omuntu gwe mbadde njogera naye naŋŋamba bw'ati yakafuna abasajja 10 abasajja bameka 10 buli musajja mwaba abasajja 10 olumulaba bw'ati speed teeka okuwasa oli mukazi mulungi oli wampisa kenda ogamba abeewamwe
ne bitinta bwe biti biba bitinta ku sipiidi omusajja alina ebbugumu n'aloota ewaabwe ebito byaloota aloota waliyo abatimba naye nga batimba mu ttale omukolo guli luddawa mu ttale alootayo ekintu nga kiri waabwe naye nga kibi kyange erigeri kiringa kyambaga n'aloota ekirooto nga ye yennyini ye mugole talina ngatto kumbaga n'aloota nga batimba naye nga batimba butiititi bwange erigeri n'aloota ng'olujja bategeka mukolo naye ng'ekisooto kiringa ekisooto otegedde kye ŋŋamba kaakati agenza okujja wano ng'omusajja yali ku sipiidi omuntu n'amugamba nti yanguya ng'omuntu alaba atimba omukolo owa famire ye atimba omukolo naye atimba obutiititi obw'engerigeri kati kugamba otegera kye ŋŋamba bantu batenti kati ennaku zino bantu batenti naye atimba butiititi n'amugamba buno bwani bw'otimba ku mukolo gwani n'amugamba nti bw'otayanguwa nnyo kuno kuliko omulwadde ku kyalo naye bw'amala n'afa embaga tewajja kuba mikolo wano kitegedde kye ŋŋamba kuno kuliko omulwadde naye bw'amala n'afa kuno tekuli mukolo ekyo kyekimuleese wano ekyo olw'amaze okiroota omusajja asirise naŋŋamba nti abasajja abakola bwe batyo wali ono wa 10 otegedde kye ŋŋamba kakati naŋŋamba bw'ati naye bwe twatandika ebintu bino neneegayirira munnange ne tuyingira mu kusaba n'okusiiba bwe twayingira mu kusaba n'okusiba buli kintu nekirabika ng'ekitambula bwe twabuleekinga nga bwoga nti twalagaana mmeka twalagaanaana ne tugavaamu olwagavaamu ekintu twali omwami yayogera n'agamba omukolo guno gugenda kutwala nebbi nze nange nemuga nti gwanditutte si neddi awo we baatabukira oyina akajanja naawe oyina amalala oyina effujjo nange tonzesaamu kitiibwa kakati nanga ndi musumba ekintu twakisabira ne mubuuzayo ekibuuzo bwe mwasabira ekintu walootayo ekirooto ekiraga nti tukiwangudde kubanga mwoyo guli mu famire era omuzimu guba gwateekawo embeera kati abantu kambawe sitaani kyateekawo sitaani buli kintu kyonna kyakukola aba alina ateekwa kusooka kubawo kyateekawo kampa omuntu ekyokulabirako sitaani bwakuteekako omwoyo gw'obutafumbirwa asooka kufumbiza tosobola butafumbirwa nga toli mufumbo ate tosobola kufumbirwa ng'oli mufumbo kubanga emizimu tegirina kye gikukola okuggyako nga giri mu byawandiikibwa ontegedde kye ŋŋamba bayibuli egamba katonda buli kintu kyonna kye yagamba nti si kirungi mukama kye yavanga agamba nti si kirungi kitegeeza bwe kityo tekiteekeddwa kubeera kityo ontegedde ensi efugibwa katonda ensi bw'eba efugibwa katonda eriko bamalayika be batuukiriza kati omuntu alabe ekyokulabirako bayibuli egamba bweti nti ensi yali yeetabudde ontegedde amazzi geetabudde n'ebiki n'ekizikiza byonna amazzi geetabudde n'olukalu amakulu gaakyo ensi yonna bitosi tewaliwo osobola kugamba nti amazzi kati omuntu alaba olunaku lumu lwayita mu bitoomi nga n'amazzi agalinnyamu nga n'ettaka ligonda likka okitegedde kati ensi yonna nga bw'ogiraba yali bitoomi nga n'ekitangaala kiri wamu ekitangaala ate nakyo kyegase n'ekiki n'ekizikiza ate ekitangaala okwegatta n'ekizikiza olinga alaba olinga atalaba kyova olaba nti sitaani bwakulumba ebibyo byetabulatabula naawe ogira neweewunya noga naye ndi mukazi ndi musajja kubanga mu bulamu bwange sirina kantu ka musajja ontegedde mu bulamu bwange sirina yadde akatambala nga bulaza ye yakakwata n'akaleetera mu kaveera n'akagane ani kati engira neyeebuuza naga ndi mukazi oba ndi musajja okitegedde kakati omuntu yeebuuza naga ndi mulamu oba ndi mulwadde
tiyetegeera kubanga ebintu ebikoze eki byakyankalana byetabudde sitaani bwajja ebintu abitabula okitegere kyaŋŋamba oli awo kakati Katonda bwajja agamba bw'ati nti wabeewo amazzi gabeere mu kifo kyago n'olukalu lubeere lwokka mu kifo kyago ekikola ekyo bayibuli egamba nti omwoyo mutukuvu n'amaamira kati omwoyo mutukuvu bw'amaamira omwoyo mutukuvu ge maanyi ga Katonda agakola ebintu agaawula gaawula olukalu ne gaawula n'ennyanja ennyanja ne gagiteeka mu kifo kyayo n'olukalu ne galuteeka mu kiki kati kye bayita okusumululwa omwoyo mutukuvu yeegatta naawe awo weyagala okusumulwa n'ajjawo amaanyi gali ag'emizimu agabadde gatabulatabula ontegere kyeŋŋamba kakati omuntu gw'alina okubikkulirwa nti naye ewaffe eno ebintu omulabe sitaani yabitabulatabula atya kati bw'otandika okusaba weeraagayo obukakafu obw'omwoyo mutukuvu nti sitaani kyabadde yatabulatabula Katonda akiyingiddemu kubanga bwe yali tannagamba nti wabe byasigala bitabufu ebintu si byakufumiintiriza bufumiintiriza ebintu si byakulowooza bulowooza otegede kyeŋŋamba edda nalaba ka firimu kalimu abakyayina bano bajjakikyani abo baani kakati kafirimu nga kalimu munnaabwe n'asoma akatabo bw'asoma akatabo ne kamugamba nti singa obeera awo n'ofumiintiriza nnyo ovaawo kakati bw'ovaawo n'ofuuka invisible kati bw'obeera invisible osigalawo naye nga toliiwo okitegedde kyeŋŋamba kakati bw'olwokuba osigaddewo nga toliiwo bano balaba naye nga tebakulaba kati naakola ekyo na meditatinga soma akatabo nakebera ku ddakiika naga nti nina akakikolera eddakiika 35 kati kitegeeza ntandise okuvaawo naye nina okugezesa kubanga akatabo kagamba nze mbeerawo naye nga nvuddewo abaliwo tebandaba naye ng'ate nze mbakolaki mbalaba kakati kantandika okubagezesa balabe oba sikola ntya oba siriiwo natandika okubeera ekyange paka kiki abaddeki bagenda okulaba akatabo kasoma nga koogera ekyo ne beetemyako ne bagati kati twefuule ng'abatamulaba kakati bwe beefuula ng'abatamulaba bwayitawo bwati tewali yenyeenya tebamulaba naye nga bamukola batya bamulaba n'abanga alinnyo omu n'atafaayo ate oli invisible oli aguma n'amanya nagandi kati tebakola batya tebandaba kakati amagezi ne gamuga kati nga tebabwe batakulaba kolamu efujjo nakola efujjo emwe nazikola atya nazeyambula nabano ne bamutunula naye nga tebamukola ki tewali yeewuunya bwa nti owange kati naye neyekyanga senkagala ali bwereere yeetala naye takoze eki tayambadde ne bamukola akakodi akalala ayagala kakasiza ddala tebamulaba baali balaba tv nayimirira mu tv kakati bano basigala banamusaze naye nga tebakyalaba yene yeewaana nayimirira bwati mu tv ali bwereere kati abantu abamu balowooza nti bajja kufuuka invisible kubanga bakoze eki bafumiintiriza olutalo lwe tulimu si kufumiintiriza olufumiintirize otegedde kyeŋŋamba olutalo lwa ddala era omuntu alina okuyiga bw'alwana n'amanya nwanagana na kino gino mizimu gya kika otegedde kyeŋŋamba kakati abadde bambuuza ne baŋŋamba kakati musumba twandikoze tutya ebintu ebimu olutalo bw'olutandika weewa emirembe njogedde bwe nti neŋŋamba nti okubeera ng'otambula ne Katonda kirala n'okulwana nakyo kiki kirala bibiri obitegedde bwe biri ebyenjawulo okutambula ne Katonda kirala n'okulwana kiki kirala ekisookerwako kyekiriwa tusooka kutambula Mukama bwe tumala okutambula ne Katonda ne tutegeera nti Katonda kati naye n'otandika okutunula emabega biki by'olwanagana nabyo
ontegedde kye ŋŋamba kati bw'otandika okulwana omulamu agwo ne gubeera kuwangula kakati kampeeyo abantu ebyokulabirako bitono mbasabireyo essaala nalokoka ne mala emyaka 9 mu kyaki nga mu bulamu bwange temuliimu yadde akanigguusa akalaga nti ndiko ekisa kya Katonda ontegedde naye nga nzikiriza mukama waffe Yesu nenzijula n'omwoyo nenjogera naki naye okulaga nti obulamu bwange bwakyukamu ng'obulamu bwange omuntu ayogera bwogezinaga nti yalokoka Yesu amwagala ne bwe yeekoona alayiraani naye tewaliwo kantu konna kayinza gamba nti mukama yeebaleka n'akankoledde nga tekaliiwo okitegedde kubanga ebirooto bye nali ndoota nga sinnaba kulokoka era byasigala bye bimu tewali njawulo ontegedde kye ŋŋamba kakati nenkyusa essaala ng'essaala egamba kubanga naye sifunye mwaganya kusomesebwanga kati bwensomesa enjiri eyatubulwanga yagamba bweti bw'okkiriza mukama waffe Yesu ojja kulinnya ennyonyi eyo ennyonyi visa ne tugitwala era guno omwaka gwammwe visa ziizo yenjiri ne tubuukira mu bbanga ne tugamba nti I receive it visa tuzirisiivinga amamotoka tugalisiivinga twalokokera mu mulembe mwe temubitegedde ffe twakeeranga mu kibuga n'olaba emmotoka y'omugagga enyirira n'ogikwatako n'oyogera obutonotono nga twala bino byaffe bayibuli egamba tunaalya obugagga bw'abamawanga twala mu linnya lya Yesu n'oyita ku maduuka amanene ne bwe munaaliberamu nditwala okitegedde kye ŋŋamba omwaka ne guyitawo ng'omuyini gwe walirekamu yakyalikola atya tosobola yadde oddugulamu ekijiiko oliyitako n'enjala ekuluma olimu n'akazunga naye olitwala awo wennyini bw'otudde wenaatera okutuula kyawandikibwa obugagga tugenda bulya ne kusiguukululamu amaanyi ne tugateekaawo mu kifo ky'okunoonya ebyatukwata tuyingire ekibuga tukitwale tunoonya kuwamba maduuka g'abaki tugawamba mu mwoyo nditwala omanye ebyomwoyo bikola ebyomwoyo bikola Joshua yayimiriza enjuba tetumanyi bayo ontegedde kye ŋŋamba kakati obwavu ne butuluma nembuuza mukama ne mugamba nti kino kiki ekisooka nasabanga ng'ebintu aloota abafu okyaloota mu kyalo otegedde kye ŋŋamba naye bayimba ennyimba eno wange neno wange neri wange byonna mbitwala kakati emizimu sitaani w'ekikooli ow'obwavu takufaako twala mu bigambo naye nga mu buliwo tokoze eki totutte kati kyaki zaffe zeezo naye zituyambye okutuzaamu amaanyi nabadde njogera wano oluliku lw'okumeka nga ngamba abantu nti n'enjiri eyo bwetyo simbi kubanga nze yenjiri yanjagaza Yesu eyenjiri nekyusa obwongo bwange netandika okweraba nga ntambulira mu benzi okitegedde okumanya enjiri eyo yakyusa obulamu bwange nga bwendaba omuntu avuga emmotoka mugamba nti vuga naye naffe nja tujja enjiri eyo yankyusa nnyo nga emmotoka ne bagiŋŋamba $8,800 Yesu bw'aba yajja Lazaalo mu ntaana ng'amazeyo ennaku 4 olunaana kye kijali okitegedde kye ŋŋamba nenyoomanyoma zikalina nenyoomanyoma ebintuntu yanyamba nnyo naye enjiri eyo oyina okuba nga gwe kennyini otuuka ekiseera n'omanya nti kati sikyabaka bintu nkikuddiremu eyo enjiri ey'okubaka ebintu mu nsi ey'omwoyo oba olinga muwala wange ono Eriana gutera okubeera naye wano olw'essaani okitegere kye ŋŋamba kubanga muwala wange Eriana alina ekintu kyakola abeera ku TV waka tulaba nnyo amawulire ati bw'abeera ku TV waliwo puroguramu eddako eyo neeranga ebintu ebeera ku NTV eranga amayumba neeraga biki naye kati ye ku mayumba alabako ekintu eki kala n'alaba kala nezimunyumira n'agamba nti dadi tugule langi n'omugamba erangi yaki n'agamba nti njagala ogule langi
ozimbeyo ennyumba endala nze n'ennyumba njagala ozimbeyo ki era nanga nti oyinawo ssente enkya tugende ffena nze ŋŋenda okulonda langi kubanga nze mmanyi langi gye twetaaga wano kati ebika bya langi abimanyi era awulira omutima gwe buli lunaku ammanja ambuuza ddadi wafunye ssente tugende tugule langi ne mugamba langi yaki anti njagala ozimbeyo ennyumba endala ennyumba ajagalako ebintu agirabako langi na swimming pool bw'alaba amayumba ago ge balanga ku TV nga waliyo swimming pool mungi nagirabye ennyumba tebatandikira langi ennyumba tebatandikira ku ki nomugandi kakati oyagala amanyumba bwekyo tulina okusooka okunoonya ettaka eddene nalye ettaka eddene nti etumala okunoonya ettaka eddene kubanga oyagala amaka wazi tuzekewo swimming pool kati tulyoke tugule matiriyo endala ekyo buli budde nkimugamba naye afundikira ŋŋamba ffe tusooke tugule ki langi ekisembayo kyatandikirako okitegedde kuba amagezi ge geegaliwa kakati nenzijukira nga muto mukulu we gwe bayita Esther bwe twagula poloti ne tugenda ne tutandika okuzimba ennyumba eba ekyali mu musingi n'aga nti ekisooka njagala mundaga ekisenge kyange ne mugamba nti ennyumba eno egenda kubeera yakalina ekisenge ekyo kiri luddawa waggulu n'asirika ennyumba bwe twamala okuyiwa siraabu n'aŋŋamba nti bandaga ekisenge kyange we kigenda okubeera n'enyambuka naye waggulu nemuga nti ekisenge kyebagenda kizimba wano enkya n'aŋŋamba nti njagalawo langi ya pinki njagalawo langi yaki ekisenge kyange langi erina kubeera yaki ya pinki ye langi gyenjagala ku makya yadda bwe yagenda kusomera kawungezi yambuza n'aŋŋamba ekisenge kyange bakisiize langi naye nga namulaga bulazi nemuga nti ekisenge ekyo kiri luddawa era olw'omukaaga yankeera ku makya lwatagenze ku ssomero tugende ku sayiti nabo b'ekisenge kyange bakisiize eki langi kati nentegera nti obwongo bw'abaana abato ebisinga babifaanaganya talabamu kantu konna alaba langi ne mugamba nti Esther bagenda kusooka bazimbewo ebisenge banaamala okuzimbawo ebisenge babikwe bwe yayitayo olunaku lumu ng'ebisenge biyimiridde n'aga nti ddali langi wagiguze ne mugamba langi tegenda ku bulooka njereere wakyaliwo omulimu omuki omwana yabanja langi n'abanja langi n'abanja langi n'abanja langi naye Katonda yanyamba yagenda okuyingira ekisenge kye nga langi ye ya pinki ekola etya mweri kakati obuto bwebwo obuto bukujja ku bye wanditandikiddeko naye olw'okuba obuto bulimu esika kati enjiri eyo eyakitwale njiri y'abato naye bw'omala okukula oteekeddwa okutegeera ebintu bwe babikola nkikudiremu bw'omala okukula oteekeddwa okutegeera ebintu bwe bakola ekiraga obukulu ne Katonda buli muntu kyaba ayagala okumufuula kuyigiriza muntu bintu bwe bikolebwa ontegedde kyova olaba nti Yesu atambula n'abayigirizwa be emyaka 3 n'ekitundu nga tabanyize kintu kyonna naye abayigiriza balabe bwakola atya balabe bwabikola bw'amala okubalaba kyova olaba ebintu bingi abasonyiwa ayambuka ku lusozi okusaba n'abaleka ontegedde ayambuka ku lusozi okusaba n'abakola atya olumu n'addabuzi n'ayitwa ate atutayo n'abasatu nabaga naye temusobodde kusabira ebyo yadde essaawa emu mulemwe kugwa mu kukemebwa okitegedde kakati bagenda bayita mu bintu bagoba dayimooni ebalema kubanga ebintu babiyita bya mannyo wenu kitegeeza kuluma bulumi nnyama kubanga ye omulonzi n'abiyita bya mannyo wenu nti olagira bulagizi mannyo gange kolaki luma otegedde kati ebintu si bya mannyo ki wenu ebintu kwegamba bw'obeera omwana omuto tosobola kutegeera nti ennyama eno gyendya
abantu bano yabatwalidde oba enkoko balunda nunde katandika kato ne kakula ne bakakuuma kati enkoko nkulu ekyo magezi go tekirimu gwogirabira mu ssuwaani ontegere kye ŋŋamba naye obukulu buyigiriza omuntu okutandika okulowooza ebintu bino bijja bitya ebintu abantu babifuna batya ontegere kye ŋŋamba kaakati Katonda yeebazibwe nti okulokoka kuzibuka maaso ontegere kye ŋŋamba okulokoka kukola ki nti Katonda akuzibula amaaso enjawulo yokka eri mu bulokole osobola okutegeera ebintu bwe bikolebwa n'ofuna n'okukkiriza nti ebintu byonna bisoboka kanjogere kino abantu bakiwulire buli kintu kyonna ky'otannaba kufuna kiriko ebintu either ekiseera kyakyo tekinnaba Katonda akuteekateeka okukikutwalamu kubanga kiki kye bayita ekiseera ky'ekintu okuba nti tekinnaba si lwakuba nti tokisaana nkiddemu okiwulire oyina emyaka 35 ekiseera kyekyembaga tekinnaba oli mwana muto bw'ofumbirwa bajja kuvunaana omusajja nti yawasiza omuwala ataneetuuka ku mwala w'emyaka 35 lwaki tonnaba kufumbirwa kye bayita ekiseera ekitannaba Katonda ali mu kutraininga akuteeke wali mu bufumbo ng'akufudde ekyo kyakwagala kye bayita ekiseera ekitannaba ontegedde kye ŋŋamba kaakati omulala atannatuukawo ye yennyini ekiseera kye kyatuuka naye takolanga byateekeddwa kukola kyova olaba omuntu oyo ali bw'atyo aloota leeti aloota ng'ebibala bye byengedde naye nga n'okunkumuka bikola bitya amakulu gaakyo geegana ebibala byayengera naye tomanyi bwe babiwanula era ogenda okweraba mu birooto nga n'omuti ogukuba emiyembe egiri waggulu ebinyonyi gye birya nagwo toguyina ontegedde kye ŋŋamba omulala n'alaba nga byengera naye bigwa mu bukyafu wansi waliwo pupu tonnayiga ngeri gy'otoola bibala tonnayiga ngeri gy'otoola bufumbo tonnayiga ngeri gy'otoola maka kati omuntu alowoozaawo ebintu bibiri byokka nti either ekintu kye yeetaaga ebiseera byakyo byatuuka naye tamanyi bwakitwala oba ekiseera ky'ekintu ekyo tekinnakola kitya tekinnaba obudde bwange tebusobola kati olunaku lumu naloota ekirooto nga ndi mu kyaki naye ng'enjala ennuma naye nga waliwo agabula otegedde akutte essaniya nnene eriko buli kyakulya ky'olowooza nti kirungi naye nga tuli muki mu kyaki kaakati agabula ono atambula n'emirembe alinga atalowooza nti mu baagabula tulimu abayala nakina nga okulaba bw'atambula bw'ati n'atuuka ku muntu n'amussiza bw'ati oyo n'atola byakola atya byayagala kakati n'ayita bwana aba iyo foomu n'agivaako agabuddeko atya n'atambula bw'ati n'agenda ku foomu endala kyaki yali ya foomu n'agenda ku foomu endala n'agabulawo bameka nengamba omusajja ono ajja kundwisa engabula ye kwegamba erimu n'okulumya naye ng'enjala ennuma kaakati enava mulumba nenva ku katebe kati olaba katemba oyo waliwo agabula abaagabula bonna yabasanga mu kifo nze ne mulumba ne mugandise ogabuza malala engabula yo yamaki yamalala emirembe gikuyitiridde fe abamu tuli bubi enjala yatulumya erumya edda bw'oba onaatugabula tugabule akati teyanyega waliwo ebintu Katonda by'atakuyinyega kubanga gwe kati ate bwe weegulumiza n'olowooza mbu ye agabuza amalala naye nga bukyatandika kugabula emyaka 6 ali mu kugabula yagabula Ibulayimu akati nampisaako enankani essaniya nti alimba bulimbi ono kakati nange kyenava mulumba nenjagala obbikwatamu nze mbyetoolere kati bwe nayagala obbikwatamu naye n'abyambusa omukono gwe gwina bwe guwanvuwa neneeripa ku mukono mbikwatemu
Waliona byakana akatonga kakwelipye ku mukono kaagalo bitolamu. Teyamfaako naye nga nyeenya bunyenya ati ng'akana nkali. Esani yeye n'agikola ati. N'agyongerayo. Bwe yagyongerayo n'ankunkumula n'enzira sayidi wali. N'agenda wa n'agabula ono n'ayoolamu. N'enzija nga nziruka nyongere mbikwatemu n'agyongerayo. Nimbonaabona mu kirooto njagala bikwatemu bikoze eki. Binene. Bwe nava mu kirooto ne nti ayi Mukama. Kiki kino? Omwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba. Wayisukutu yahi. Kitegeza ki? Kakkana yahe. Amina. Kyalwalabu. Kolonja. Wayisukutu yahe. Kakkanani. Yahe. Omugabuzi. Byagabula abikola atya? Abirina. Olya bwe tumanye ennimi. N'entuula. N'eŋŋamba nti Yesu. Omuntu yenna kye weetaaga okuzuula. Ndi ku lutalo. Kyenkola kyekyo. Nwanagana na mizimu gya kika. Omwoyo Mutukuvu anjigiriza. Antreininga. Antwala. Kakkana. Wayisukutu. Yahe. Ntegedde bulungi kyengamba. Kati bwe tutyo bwe tuwangula. Amin. Enjiri tugirambulula naye tusaba ekisa kya Katonda. Yatusinga okuyigiriza. Omwoyo Mutukuvu ayigiriza abantu. Naye ebigambo bye twogera omuntu bw'abigoberera bisumulula. Ebigambo bye twogera bikola bitya? Bisumulula. Kubanga omuntu yeetaaga omwoyo Mutukuvu. Bw'obeera tosabye mwoyo Mutukuvu nakubirowoozaako ogamba omusajja oyo bambi abuulira ate kyava nnyumira ateekamu ne ku busito. Olira bw'atuleetedde kasitoole kati n'okya kabucamusi. Naye tosobola kutoola mu ssaniya ya Katonda. Nga takukkiriza kutoola. Tosobola kutoola mu ssaniya. Obonaabona ate nga bula yeyeeyo. Erumya. Andira omwana omuwala omuto eyakalokoka emyaka 18 n'afuna bulaaza. Ng'emyaka 35 ali mu kyaki. Ontegedde. N'alyoka ayogerawo n'akwata omuzindaalo ab'Oluganda. Mukama yeebazibwe. Neebaza Mukama. Kale bulaaza ono nasooka kumugaana ne mulumiza emyezi 8 n'aneegayirira n'afukamira n'andeetera obulabu nga ndi jalaalu. Muyina n'ababeegayirira. Ne bulaaza bw'akwata omuzira nange tabalimbye. Mwana omuwala ono yantambuza. Mwana omuwala namuwa ebirabo. Mwana omuwala yadde olumunanvuma. Nenga nti obambireke. Omwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba nti bw'obireka nkutuga. Mukama lwaki nange tonkwatirayo? N'omuleetanga n'okulinnya talinnya. Abantu bategeere kino. Katonda asobola okukwata bulaaza n'amukugira awantu. N'amuleeta oba amukukunudde wa bw'ati ng'amuleeteddeko ekiragiro ekigamba towasanga omukazi yenna owuwaali gindi. N'amujjoba mu Amerika. Omusajja balina obujulizi buli wano ekibuye ku Prayer Paris. Abasajja ttiimu yava mu Amerika. Ng'omusajja Mukama yamugamba nti teweetantalanga okuwasa omukazi nga sinze mukulaze. Wulira! Ensi erimu abantu ab'omwoyo. Kati ekitutawanya kye kino ebintu tubirabira kweno levo ya mubiri. Kati ne weegeraageranya n'ogamba era maama. Era bagamba mulungi. Mukama bwe yali amuga nti ono bw'otamuwasa nkutuga era yamugamba wa kabina myaka 18. Hati nze ate teyamugamba lwakubanga ayina akabina. Yamugamba lwakubanga yasalawo ng'oyo ye mukyala we. Naye ttiimu bw'eva mu Amerika omusajja abaali bw'ati alaba worship team. Omwoyo Mutukuvu n'amusongera bumuwala eyali yakulanga bw'ayagala ng'atunulanga bw'ayagala nga yasinga okubeera obubi mu worship team. Omwoyo Mutukuvu n'amuga nti omukazi gwe nakugamba nti oyo ye mukyala wo yoli ng'olengera ku nsonda. Omusajja ne yeetegereza n'abuuza mangu nnyo amannya. Yasibira wa Bishop n'amugamba wano waliwo omukazi Mukama gwe yaŋŋamba okuwasa era olwaleero amundaze. Bwe baagamba nti ono omuzungu yamuwasa abakolima ababisiba ababitoola kubanga abantu balowooza basobola okutoola mu ssaniya yaani ya Katonda ate ne babimutoola mu kifuba.
omuntu alowooza naga ndi mukama nze munnaye gw'ozannyirako ndi bubi nja kubitoola naye takukayanya enseniya yayongerayo nti bw'otegeerera nti bye natodde si bye byo saatodde mu seniya ye otoola bulaza n'akufuumula embooko n'ozitegeera mukitegedde kakati awo singa abanga nze Katonda gw'alaganye ebirooto akulaga nga watoola mu saniya ya mulala naga nti owange bulazawo yuno nkyamuyina naye oyo gwe watoola wamutoola eri kyova olaba oyo gwe watoola buwo tankwatako ntegedde kyeŋŋamba so tusabe ekisa kya Katonda olutalo luli mu kuwangula nkyayongera okuyigiriza okwogera ku busibe buno omuntu ne bwawangula abantu nabagamba nze sipapiranjiri sirina kimpapya apapa yayitewo ffe tugenda mpola kati nkyayogera ku myoyo gya famire ate omuntu alina ogiwangula engeri gy'owangula nabadde njogera wali nekugamba nti abantu abamu tebeetaaga ebintu ebimu kubyogerako kati kampa ekyokulabirako nange nina enjiri gye seetaaga kwogerako okitegedde ng'eyo bwenjeereegerako sigikola nti sigisobola neereega bwereezi gaba amalala naye ebigambo ebikwatagana n'obusibe myoyo gya famire dogo kugenda eyo bwotyo ebyo Katonda naffe yabituwaako ekisa kakati omuntu alinganga bwolaba emmotoka bwe nali ntandika okuvuga emmotoka bwe yafa wayalingi nayita makanika bano bayita bamakanika bayingini abasumulula bino ne basiba nze gwe nayita nemuga nti emmotoka yange yazikidde amataala nanga nti Musumba ebyo byaba wayalingi nenga nti ate waliyo makanika ate nga ye wa wayalingi nagamba nti kubanga n'ennyumba bweri omuzimbi mulala awayalinga mulala n'owamazzi mulala okumanya ebintu byewuunyisa ennyumba agizimba n'agijja mu musingi n'akola waliwo azimba obuzimbi n'akola n'agijja mu musingi naye bw'oba wapatana naye akasolya ogenda okulaba ng'aleeta munno expert mu kuba obusolya otegedde kyeŋŋamba era bw'amala ogikuba pulasita n'agikukwasa n'akugamba nti owooluganda noonyayo wa finishing era ye bw'aba amwira n'avuga naye nina owooluganda omulungi ajja kuterereza waggulu eyo musiringi akuterereza ensonda akukolera ebisenge noonoonya owa finishing owa finishing n'agikola design bw'amala ogikola design avuga nti ogwange guwedde noonya owa langi okiwulira kakati n'omuntu bw'ali omuntu yeetaaga okukolebwako abantu abaki ab'enjawulo okitegere kyeŋŋamba kakati omuntu agenda Musumba n'aba n'abasumba bameka tebeetaaga kumala kubeera basumba bo weetaaga kubawulira okitegedde kubanga ebirabo ebimu ne mu kkanisa yammwe tebiriimu teweetaaga kuva mu kkanisa yo onaazenjeramu onaatuusaamu ono yayogera ku busibe n'ebirooto kangende eyo gendayo kumwebuuzaako nakukusabira ddayo mu kyaki yammwe esomesa omuntu w'omunda ontegedde kyeŋŋamba naye bw'oteefaako ojja kuvuga emmotoka nga buli kaseera wagiremeza ewamakanika wa yingini naye nga yawayalingi omugolozi mulala afuwa langi mulala awayalinga mulala akola emipiira mulala emmotoka eriko abakozi nga 10 naye nga buli mubakuga nti oyo yajjoko mipiira omuntu akola emipiira tamanyina kye bayita kanika akola mipiira nsabye ekisa kya Katonda n'amaanyi n'amafuta Katonda asumulule omusajja oyo Katonda asumulule omukazi oyo amuweere eddala amaanyi n'amafuta n'obuwanguzi ebigere Mukama abiteeke ku lwasi tukusabidde ekyo ekyakukwata ekya famire kigende wala mu linnya erya Yesu omwana gwawe eddembe abeera waddembe Kama akusumuludde ku linnya lya Yesu kati eno enjiri gye natandise ey'obusibe nja kugigenda mpola naye nja kusosonkola omuntu bw'aba asobola
yo kwerikodingira obubaka nga awulira bumukutteko ebintu ebimu kati bino nga bino byetwogera byetaaga obiddamu kubanga nja kujja njogera ku birooto ebyenjawulo muntu omu yambuuza namusumba ebirooto bino bivuunula otya nzivuunula ebirooto lwa bintu bibiri ekisooka ndiko omwoyo ambikkulira ekyokubiri experience nja kuwa abantu obujulizi Katonda yantuuza wansi emyaka 5 emyaka emeka 5 nga ntadde bwe namala okubuuza kiri emyaka 9 gye ngambye nandaga obusibe bwandaga obusibe nantuuza wansi nga ndi emyaka 5 mbeera mu kusaba na kusiiba okitegedde nendoota ebirooto nga sibimanyi omwoyo mutukuvu nga bwabinzivuukulira nangamba yiga ndi mu kukutraininga osumulule abantu bange mu busibe nga nekyoyogerako wakirimu nenkikujjamu ontegedde kati sigwira bugwizi omwoyo mutukuvu yantraininga naye nsabidde abantu ekisa n'omukisa n'amaanyi n'amafuta kama bakolera ebinene esimu yange ya WhatsApp eri 0700 0700 13 71 63 njagala abantu boogereko nange ate njagala abantu mbasaba bawagire obuweereza bwaffe okusiga mu mulimu gwa Katonda kikulu esimu eyo eri ku mobile money yonna gy'osinziira kasita oteeka ng'oyagala kutuwa obuwagizi tuba n'ebintu bingi nnyo saagala kubinnyonnyola naye obuweereza butwala ebintu biki bingi gwewagira emirimu gya Mukama ne Mukama ajja kuwagira tetusisobola kugamba nti kino nakiri naye ebyokukola biki bingi kati eri amanyi ereeta yiga Peter abyokya kasita ereeta yiga Peter abyokya ng'omanya nti yentuufu ng'otusindikira obuwagizi ne Mukama ajja kuwa omukisa tubasiibudde ku Sande tugenda kubeera nabo ssaawa 5 ez'emisana paka 7